Ebya full figure okuva mu NRM n'okwetondera Bobby Wine bibino Vivian Tendo nenaira ali babano Baby Gloria akikoze nera abadde atulugunya omukozi akwatiddwa agona gasingako awo gobolindirira mu bujjuvu enkwaniriza ako S News ujikwoli mukulike iyo yonaje mwakedde okubanga te mujika kale byonna ko lwalero kansubire nti gye batambulidde ddala bulungi nnyo mutonzi yebale nnyo abanku midde ogwa mukwano gwange atana toyungako agenda maso o subscribing oteke konako akadde hoberenga ofuna notifications buli wenteekayo video mpya tagwe eya subscribing edda tusimira ddala ddala tojango kwa inayo comment jireke mu comments section video jimpele like ate tweyongereyo intandise n'omuyimbi wa gospel amanyiddwa nga Gloria mulonji abanji kuba manyinga Baby Gloria oluvanyuma lwa fans okubanga tamunange bamusaba akayimba akapya buli lunaku finale akikoze erango no amazate munange ennawuliriza okusaba kw'abanji Ono Alina oluyimba olupya lwagenda okubanga te afulumya eranga munange abo bonna abanyumirwa enyimba za gospel saako ne bafanzi ba Gloria munange ate barwesunze naffe katululindirire ate tulabe kiki ekyagenda okubanga atuleetera ku mulundi guno ye omuyimbi amanyiddwa nga Vivian Tendo ne habi banono bateekateeka mikolo gyambaga ng'omwaka guno tegunnaggwako ababiri bano kigambibwa mbu baakola okwanjula mu kyama era ebaasazaawo munango omwaka guno nga tegunaggwako babeere ng'ate kwegambaga bafumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu era omwami yoyo gw'olaba omukatambi amannya ge ye Musa ategenda era ng'ono bossi wa Wacheso Giant Football Club ekatubagalize ate munange ekisinga kyokka kyokka ffe emikolo najo ekatugirinde munange naye nga wetuddako eruyeno ewa muyimbi amanyiddwa nga Naira Ali Ono No akoye okubanga ate akuba ekyeyo mu ggwanga erya USA Naira Ali yagenda mu USA mu mwaka ogwa 2019 naye ate munange Ono agamba imbu ate agenda okubanga ate akomawo e Uganda abeere nga yeeyongerayo ate munange ne music career ye munange era bagamba nti East or West home is the best era nga munange katumulindirire ate tulabe ebipya byatutegekedde akatambi kolabaawo kabuna social media ennaku ezise emabega nga munange omukyala nga agamba nti mwana muwala oyo yali amubye munange engoye ssaako n'obulega bwe naye nga omwana oyo yali alina emyaka 15 egy'obukulu wabula omukyala oyo yasala okubanga ate munange amuswaza ku social media kubanga ewaliwo eyali abarikoodinga ng'ate omukyala oyo wayogera ebisongovu eri omwana ow'obuwala oyo naye wenjogerera bino ekyaddaaki poliisi ye Mbarara City South Division eno emukutte erwa kuswaza mwana ssaako n'okumutulugunya ssaako n'okubanga ate munange bamurikoodinga ate ne bamusaasanya social media yonna omukyala oyo amanyiddwa nga Namale Sumaya era ng'ono munange akuumibwa ku poliisi essaawa eno naye ng'era abantu abasinga abala wakatambi ak'okwegamba baavumirira ekikola omukyala oyo kye yakola okubanga ate aswaza omwana w'obuwala oyo ku social media munnange omwana oyo nga embagambi alina emyaka 15 egy'obukulu era oluvanyuma lw'akatambi ak'okugowinga viral abakulu baasala okubanga ate basitukiramu ewe batyo ne bamunoonya okukakana nga ate bamukutte era ng'ono yakwatiddwa olunaku olregulo esonga ate era wetuddako eruyi eno bo abaana 101 omugenzi Jacob Olanya babadde aweerera ku Seroma Christian School bano munange basabye gavumenti ebakwatizeeko naddala sipiika wa paliyamenti omujja Anita Amongo abayambeko basobole okweyongerayo n'emisomo gyabwe bwe batyo abaana abo ate batuusiza okusaba kwabwe mu gavumenti naye nga katulindire tulabe obanga banasobola okubanga ate munange babayambako kubanga abadde abaweerera ate munange zembuyaga ezikunta essaawa eno songa ate wetuddako eruyi eno ogwa omuliro gwokezza Ministry of Agriculture Stores ezisangibwa ewandegeya era nga byabukadde byokeddwa stores zino mubaddemu chemicals ezibadde ziri mu kugezesebwa eddagala eriita ebiwuka ssaako ne fridges mubateeka spams z'ebisolo n'ebintu ebirala bingi ate bijjiridde mu muliro ogwo omuliro guno gukutte emisana ga leero naye nga tewali amanyi ate munange gwavudde ku ki kyonna kyonna ekinabakiza kunja kubanga ate nkoma wano okugaba tussaako naye nga egwa omuliro munange gufuuse omuliro mu ggwanga lyattu Uganda naye nga wetuddako eruyi n'ew'omukyala amanyiddwa nga full figure ssaako ne munne amanyiddwa nga bajjo bano nno babadde bamanyikiddwa nnyo nga bana NRM
NRM abakuku tivu na ye munange full figure te ya video na asobola kubanga yetonda mu butongole elango no yetonde de president w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu atene bajjo na ye bwatyo ne yetonda kansoke mba kutereko ogwe kenyini obawulirize hata munange nga bogera mu bigambo byabwe abankumira takumira mpera tusenkano na korencha ku SNews jukwoli bye bye. Mbanjo lile hajate Aisha Kalodo homusome uweduwa hingona akola kunsonga za maka viza ziganye oyagala kugenda bweru akola kukansolingi hagoba ama jine sako nebintu ebirala bingi gwengoli bweru yagala kufuna butuze na ye biganye akwanguiza ako munsonga ezo gwe amwetaze mukubile koku namba Chaburanyi ze mwako kusemba mwagame chikame chemonti mwaganda wafe ensoli zikola abantu wame zugonjo uwa abantu na ye chokuwa mtino tuine vitu wa ura tuchitufula balave utuwa tuine nsuru kenda jire kawo kwa ajisanga tuja kujire kawo na ye nza sewa yonange kukunjijamo kwe gatako nkoma o ure nsonga na ake ondeka na ake ondeka sila ondeka sindeleke ba wangena sika jantata fula wangena na wangena tuwa vayi babitu dayi babitu kwenye tuwa tuwagala batu mwona batu mwona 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 tukeenda di mama flower nabi gule mnyiri mama flower tukeenda di enda kubila la mbilila kubila jone nkore nteka kubila juliasi kubila juliasi mejo kubila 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 ngatufude mbiyo kusama yes bobi wae tukoba zoku jamu struggle no tukoba zoku joku vumbule ebintu ebingi tusonyi wefe naba kusobia tujagenda mchacho wea tukende wakatona tujagenda mchacho uwe chagula uwe chagula tukende muziki chagula nyo chagula nyo watu gamba basagi jaba nyo watu mani bantu gamba mungo msungo inabungu bana basagi jaba vi bana basagi jaba gana kaba bana bantu viva na wakata na yesu chagula nyeze uwe kubusemba mwagame chikame chemonti mwaganda wafe ensoli zikola abantu bamwe zugonjo olwa abantu na ye ekyokuba ntino tuine ebintu wa ura tuchitufula balave utuba tuine ensoli kenda jire kawo kwa ajisanga tuja kujire kawo na ye nza sewa yonange kukunjijamo kwe gatako nkoma o ure nsonga na ake ondeka na ake ondeka sila ondeka sindeleke ba wangena sika jantata fula wangena na wangena tuwa vayi babitu dayi babitu Muna Uganda oli bweru oba oli Uganda inga wandi ataze okuzimba na ye ngono nyaza company zikubuze kamba njulide aba Invention Plus Group inga bano bazimba amayumba okuva ku kalina bangalo bakola plan ye nyumba ne bajizimba inga eri ku mutindo bakola enzije na madinisa ebyabulikika basangibwa nsanje manja abaitaze bakubire ku namba zesimu ezo wa manga toja